Bw'eneyongerayo n'akanyomero kaffe kino obadde okimanyi tukulettedde obulamu bwa Bendicto Kiwanuka eyaliko sabalamuzi wa Uganda ngera yali munna DP lukulwe. Ebisingawo omukungaanya waffe Samali Kisaache kabitukuwe. Kano ke katundu kaffe ak'obadde okimanyi mu malindirire. Ebyafaayo bya Uganda biba biwewufu naddala mu nsiike y'ebyobufuzi singa Bendicto Kiwanuka kagimu mugumba talabikamu. Olw'ebirungi enfaafa bye yakolera eggwanga abasinga kyebava bamuyita taata wa Uganda olw'amaanyi ge yateekamu Uganda okufuna obwetwaze. Bendicto Kiwanuka kagimu mugumba ye Ssaabaminisita era Ssaabalamuzi eyasooka mu Uganda nga ye yatandikawo n'ekibiina kya Democratic Party abangi mwe beeyagalira. Yazaalibwa mu mwaka gwa 1922 ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokutaano ku kyalo Kisaabwa kati ekyafuuka disitulikiti y'e Bukomansimbi. Yazaalibwa omugenzi Fulgensi ya Musoke Kaweesi ne nnyina omugenzi Yali ya Nalubowa. Yali mwana wa kusatu eyali yeddira omutima omukatuli Kiwawu nga ne Sapule temuva mu bulago. Newankubadde kitaawe yali mwami wa kyalo, Kiwanuka yakulira mu mbeera eteeyagaza nga n'okusoma kwali kwa Katonda anti ekibiina ekisooka yakitandika alina emyaka 12. Yatandikira Villa Maria Primary School ng'ebisale by'essomero byali bimuyambibwako Reverend Father Bendicto Nsubuga. Yeegatta ku Bikira Maria Primary School n'oluvannyuma ne yeegatta ku St. Peter's Nsambya gye yasomera n'abanene okuli eyali omumyuka w'omukulembeze Paul Muwanga n'abalala bangi. Oluvannyuma lwe yali amuweerera ku ssomero Reverend Father Bendicto Nsubuga okufa nga ne bazadde be bombi bafudde, yabakana n'eddimu ery'okulabirira banne, ekintu ekitali kyangu n'akamu. Ssematalo owookubiri we yabalukirawo yeegatta ku ggye lya Kabaka African Rifles okulwana mu ssematalo ono ne batwalibwa ebweru w'eggwanga era eno gye yafunira obukulu obw'okubeera Sergeant Major. Yakomawo mu Uganda mwaka gwa 1946 n'alaba nga kisaana okufuna omubeezi era kwe kufuna omukyala Maxensia Zwarango ng'ono yamujja buweekula mu Mubende. Yamuwasa mbaga ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokubiri omwaka 1947 mu Kereziya ekitovu. Ebyo byonna nga biwedde yatandika okukolera mu kkooti enkulu eya Uganda n'oluvannyuma ne yeeyongerayo mu ggwanga lya Lesotho okusoma amateeka mu mwaka gwa 1905 okutuuka mu mwaka gwa 1952 olunaku olw'enkya. Lindirira biki ebyaddirira. Bikukungaanyiziddwa Samali Kisaache ku Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.